mugamba mtia abali ku channel ya Fate wachaiti chaiti YouTube channel ya Fachemba sikugene maso njega takolo munafe yambuza kudagali akamunguruze kamunguruze ngabadde kusumbuwa ekisokera dala kyandi badde kikulu nosoka nogenda ko muddwaliro basoka ne bakwekebejja no banyunyula bajja ko bakubulira kikuvira ko okubera ngolina kamunguruze nkusaba oberengo tunulira nyama ziko kunywa kuba ebiseera ebisinga singa oberanga amazzi onywa matono kisobola okuviirako okufuna kamunguluze singa amazzi obeera onywa matono amazzi ago makulu nnyo amazzi singa onywa amazzi agawerako olunaku ekyamazima kamunguluze oyo aba tajja kusumbuwa amazzi g'okunywa ly'eddagala erisookebwako kuggwa tawanyizibwa kamunguluze kusaba otunuulira amazzi g'okunywa olunaku wabadde mukyala olunaku osobola okunywa liita bbiri ez'amazzi ojja kufunawo enkyukakyuka kamunguluze oyo ajja kubakenderako kati ku ddagala ly'osobola okubeera ng'okozesaako singa obeera osobodde okufuna ze bayita entonyezi entonyezi buba buwuka bwebwo buyitibwa entonyezi butera okubeera ku muti bwe bubeera bukolawo engeri y'ekyovu ekyovu ekyo kiba kivaamu amazzi nga gatonnya buli kaseera kati ofuna ekikopo oba akabaketi n'oteeka wansi n'olembeka amazzi g'entonyeze bw'obeera okawezezza osobola okubeera ng'oganaaba mu mutwe gayambako kko kugoba kamunguluze oyo asinga okumalako abantu emirembe ate era nga bw'onywa n'amazzi gano agaffe gennyini woota beera ng'onywa amazzi kamunguluze ajja kuvaako obutanywa amazzi gamala kisobola okkuviirako okufuna kamunguluze beera ng'ofumba amazzi ewaka beera ng'onywa amazzi ago nga gawoze nkugambye nti olunaku osobola okunywa liita bbiri ekitono kale nywa liita emu n'ekitundu gwe wenna atawanyizibwa kamunguluze atawanyizibwa omutwe mutunuulire ennyo amazzi munywe ennyo amazzi gajja kuba gabayambako kyekyo kye njagadde okubeera nga nkubuulira gwe abuuzizza ku ddagala lya kamunguluze kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ajja kwongera okunnyonnyola video eno WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 8 3 4 0 1 yeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Fate wachaiti chaiti YouTube channel ya Fachemba sa mugane maso njega takombere bulungi mweraba.